Bane, ya gange nze waso Emmanuel, mwebale nyo okubanga mtu gobelela nsubira muri bulungi. Mwebale kubera yo, muri mutya bane yuganda gimusinzira. Mbabuza ako ne matumirako. Walo mtu yangame nti Emma tosoma comment za fe. Nja kufuna ngao session nzije nga njogera bogezi comment za mwe. Nebe mbera mu comment nze. Komera mwe je njawulo. Chechoke chijo kundi tanga mukilipu ye. Nja kujanga antu lwano. Nga just kuogera kubye mu comment nze byoka. Tigundi wayogera boti kunsonga we tigune. Kale, kakati okuswala onatabali na comedy. Bana basaje tebacha swala baswaza buswaza. Na okuswala kubadde mu Supreme Court. Supreme Court ye court ensukulumu. E court ye sembayo. Eyo kundi ku court eno onakulwa lero lwabade bawa ensala yaabwe ku musango guno oluvannyuma lwa Kyagulanyi okuguloopa okuwawabira President Museveni nti yakumpanya obululu ne Electoral Commission n'abalala baalugenderamu. Kyagulanyi makati g'olugendo yapulinga off. Abantu ne bavuma Kyagulanyi nga bwe yakola ekitaliiyo bwe yabamalira obudde lwaki ajeyo omusango mu kkooti. Kyagulanyi migabo bye mbijjukira yayogera agamba nti we stood no chance of winning the case. Yagamba nti baali tebalina mukisa gwonna gwe balina kuwangula musango guno mu kkooti. Omusango guno gwalimu abalamuzi mwenda. Kyagulanyi n'agamba omulamuzi omu Alfonso Winyi Dolaguvem alilo n'agulemeramu. Olwaleero mu kuwa ensala, abalamuzi mwenda bonna badde balina okutuula basome ensala yaabwe. Wabula bagenze okujja mu kkooti olunaku lwaleero ng'omulamuzi omu Esther Kisakye mbu ensala ye yabadde yawukana ku y'abano omunaana. Era kkooti bwe yatudde wali ku Supreme Court w'etuula ne batandika obulimu okuwa ensala ye. Abalamuzi omunaana bonna ne bakkiriziganya nti Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ne bakkiriziganya nti Museveni ye pulezidenti wa Uganda era ne bawa n'ensonga zaabwe ze bawadde. Alfonso Ssaabalamuzi n'alagira kkooti omulemu era n'atuga nti ejja kudda ku 7:30. 7:30 bwe zituuse okudda, ekisooka abalamuzi munaana nga bwe babaddewo mu ntandikwa tebakomyewo. Bannamateeka ba NRM bonna tebalabiseeko. Omulamuzi omu yekka eyabadde n'abakuwa nsala ye, omulamuzi Esther Kisakye yakomyewo. Bw'atuuse okusoma ensala ye n'agamba nti efayiro tagirabako. N'alumiriza Alfonso Winyi Dolo Ssaabalamuzi w'eggwanga nti yabbye fayiro ye n'agikumpanya n'agikweka nga tebaagala asome byawukana na byabwe. Mu byawandiise yagamba nti byaganye okubawa ebintu bye bisomamu. Kyovulaba bakute fayiro ye ne bagiwamba. Ekibadde kiswaza ennyo, bonna munaana tebakomyewo ate nga bawagira President Museveni nti yakoze ki, ye yawangudde. Omukyalo n'abadde muvumu ekimala. Nakomawo n'atunula mu kkooti nga talina fayiro mw'alina kukolera bintu bye. N'afuluma n'addayo anoonye fayiro, fayiro n'emubula n'amasannyalaze gabadde gajiddwako. Era bw'akomyewo alumiriza Ssaabalamuzi Winyi Dolo olw'okukola ebikolwa byayise barbaric acts mu kkooti. Era bw'atyo omukyala n'annyonnyola abantu ebibadde mu fayiro. N'agamba nti ye byajjukiddeko byatugambye. Naye atugambye nti enteekateeka y'omusango gwe ye yali ekisooka kya byonna yali takkaanya na kya kkooti kugana Bobi Wine kwongerayo bujulizi. Era ng'agamba nti Bobi Wine yasibwa okumala ennaku 10 wakati yafuna budde kumala kuloopa musango. Omukyala ono byonna byonna Bobi Wine byayakkaanya nabyo mu kkooti, omukyala yabadde akkaanya nabyo. Era nga y'omu ku badde bawagira Bobi Wine nti okulonda kuddemu kusazibwemu badde bavuganye buto. Ekikolwa ekikoleddwa kkooti ensukkulumu olunaku lwaleero kubadde kuswaza kwennyini. Bannabasajja tebakyaswala wabula kuswala kuswaza buswaza. Kino kiraga technical move Bobi Wine gye yakola nti yalimu amakulu ey'okujja omusango mu kkooti. Kubanga bamaze ne baswala bokka. Bokka na bokka. Bwe batyo bamaze ne baswala bokka na bokka ku lw'ekyo ekikolwa kye bakoze ekintu ekibadde ekibi ennyo ennyo.
Era omusango agusomye ng'ali omu mu maaso g'abannamawulire, mu maaso g'abannamateeka ba NUP bokka. Kino nno kikyamudde bannayuganda bangi, era bannayuganda bangi nnyo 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 bavuddeyo ne boogera bingi ku nsonga z'omukyalo ono. Mu butuufu ne beewunye kkooti n'endyakitinga kkooti gy'eryakitinzeemu na kulwaliro nga basobola omusango guno. Abasajja bano muswadde nnyo muli bannammwe ate. Ebintu ebimu tebyekweka. Ebintu ebimu tebyekweka. Muswadde nnyo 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 ekisembyeyo kubanga abannayuganda baali babavaako naye kati babalabye. Kkooti bagyambudde ne bagiteeka wali. Abasajja bano boogerako nti banne kkooti ekolera omuntu omu bira ebiseera olwaleero. Nti abantu munaana bamezza omusango. Naye n'omu abadde abaawukana mu ndowooza ne batambuganya kukola ki? Kusoma ndowooza ye eri bannayuganda. Era omukyala mu bigambo byayogedde n'akakasa nti omusango guno nti Museveni yafutyanka ebyokulonda ng'akozesa ssente amagye n'ebisigadde. Kwegamba kale si byangu nga bw'okiwulira ebintu bizibu naye bibadde mu Uganda wano. Omulamuzi yakatemudde n'agamba nti okulonda kwali kufu ku DWM. Saabalamuzi mbwate Uganda zaabu nze wasoma ndwe.